Abakiriza mu Yesu bakedde kweyo amasinziza agenja ulokuzo ona kuluwa mazali waga Yesu rumanyiddwe nyonga Christmas. Kanisa ya Victory Christian Center mundeeba akulira abalokole mu ggwanga Dr. Joseph Serwadda ng'akulembeddemu okusaba yennyamidde olw'enguzi etakyesitaza mu ggwanga ekintu eky'obulabi. Kati Uganda twakkiriza nti eky'okutereza Uganda mu bulyake ekyo kikyagaanye. Kituufu Uganda kati ali akuzi abatukulembera babbi. Nakaraba minister abo boba kitutte wala bakwatiddwa misango egy'ekisibu ddala omwaka guno gwatulagamba bati kebabba bakwatiddwa mu kubba ettaka n'ebirala ebiswaliza ddala. Ono agamba nti kino kirabikidde ku mirundi egiwererako ddala ng'abakungu mu gavumenti bakwatibwa lubona ssaako okulabikira mu mivuyo egitali gimu. Sinamakola research emala naye ndooza Uganda etuuse ku ntikko y'okulya enguzi nti kati n'omuntu ng'osuubira okubaamu amagezi n'ekitiibwa takyakitya kati awo kiba kituuse okulongooka nti kati naye tubadde tuyita amagezi enguzi ebasiruwazizza ate betubadde tuyita abasiru kati enguzi ebagezibwazizza. Bino ebijjidde ng'ensonga z'etteeka ery'ebisiyaga ate zirinnye enkandago era ng'abakungu abawererako ddala bagaaniddwa okulabikirako mu mawanga g'abakyeruppe. Kino Serwadda ategeezezza nga bwe kiri eky'abantu ng'abakulembeze batuusa bubaka bw'abantu. Nsonga ya bannayuganda batayagala kuyingirira mize gye batamanya ku balubiribiri. Ekyokubiri nsonga ya constitution ssemateeka wa Uganda yagaana ebisiyaga. So omuntu yenna ayagala okubiziyiza eyo gy'ateekwa okugenda ateekwa okukola enkuŋŋaana eziwera ne bannayuganda bali abantu ba bulijjo n'abateeseza n'abalaga obulungi obuli mu bisiyaga n'abasomesa bulungi kati awo bwabawangula bano abakulembeze baffe tebateeka kukola naye kati. Wabula yeebazizza abakulembeze b'amadiini agatali gamu olw'okwongera amaanyi mu kutabaganya abantu abawukanya enzikiriza. Diini bagezezzaako ne balaga nti omuntu ne bwoba nga totegeragana naye nga temukkiriza kye kimu osobola okubeera naye n'abeera mukwano gwo n'abeera muliraano waabo nemukolera wamu nemubaako kimuyamba mu society. Obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka obwagaliza abantu b'e Sekukulu nabo busomeddwa mu kusaba kuno. Yeah.